Oluvannyuma lw'omutanda okujaguza okuweza emyaka 61, abagagga bamukoledde akabaga k'amazaalibwa nga kabadde mu bimuli bya Bulange Mmengo. Zagenze okwera saawa 11 ng'abantu ab'enjawulo batandise okutuuka era nga babadde tebalina bbaluwa zibayita. Babadde tebakkirizibwa kuyingira naye nga keetabiddwako abantu mu biti eby'enjawulo. Katikkiro Charles Peter Mayiga atuuse zikunukirizo okuwera saawa 3 ez'ekiro. Waisa akaseera katono n'omutanda n'atuuka ng'awerekeddwako maama n'abagereka era ne baanirizibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga ne baminisita be. Bazizaako kuyimba kitiibwa kya Buganda n'oluvannyuma omutanda n'akalira ku Namulondo. Omutanda asanyusiddwa abayimbi ab'enjawulo ne bannakatemba ba Ebonis. Kikolanki? Ssentebe w'abagagga kwagalana Godfrey Kirumira ayanjulidde Kabaka abantu bateeseteese n'abakabaga kano. Olongola atutambuze bulungi ate abagenyi baffe abayite ebintu byonna Ssaabasajja agabudde. Katikkiro Mayiga abeebazizza olw'okuteekateeka omukolo ogw'ekitiibwa era abantu ne bamutonera ebirabo. Oluvannyuma bagabuddwa ekijjulo era omutanda n'asala keeki y'amazaalibwa gye bamutegekedde n'agabula Obuganda nga gayambibwako maama n'abagereka wakati mu ssanyu. Zikunukirizo kwera sawa mukaga yali nye motoka ye nadda mu lubiri ebbanda. Nsamba Crash yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.